Chadacha bantu watano tukireka wame nye sumi ulia kesisi Edi yaka subi family primary school Wadili manjiduanga na chekole de Ngevula sabite mwenye okulu sumi ulo kuitu utandike Hivi zindule sumi ulo inovime nye duwa mchileji kese zona kuolua lelo Na msila china wazadi wasika demu kwe magaza na dalaba inaba hizi Haba sumi chibine cho msambu Atente bali menye chilo tetumanyani ya limenye Mwanga mutama sumi wanga gangaga shimo ni naba gedeka gazega menyewa Na yete gadanga wo Na yo mutima guno kubantu ni matibachi alumi iluansi Ugenda kuli ensi ya fiyo Uganda. Government yeveye tuyambe ngabo yatuwe somere tuyambe dalabana bafe baberenga basoma ba P7 tuina tugenda bateeka itebereze okubanga abana be yali nanyine takalino be bali tunze kubanga takalino lilo denga likayanirwa ekintu kino kya public bagamba batyambu bateseza na abane banga lyo nani bali mu okusasula kitegeze musoro batu jako jabwerere yavuganya ku kifo ky'ombaka wa Lubaga North Brent Ndiebwa omukubasoso kutoka mu kifo kino ategeza nge bagenda Kula isobo kukulaba angesumi ulino, ndidao kuyamba wana abanako. Yetu inadio kaa ya government, lina abaiza abasuka mulukaga. Kakati isumi ulino, tugenda kwe kubilumu lango ilimu government. Esoburo kutuwa kuyambi, tuje, tudemu tulizimbe butu. Abaiza basabi ya wakulia vienjikiriza. Okuyingira mu nsonga eno. Kinnumya nnyo okubanga tuli ba candidate ate nga tugenda ku testing. Nsomero tusanze balimu. Kinnumya nnyo okubanga yeyo lyesomero kwena somero kuba mbadde nsubira ne baganda bange okujja somero. Badde wakane bangamba nti somero lya feriwe ddewo bali kubali kono ne ngamba ikasokenzije. Kitulumya nnyo tusaba government ajje echi. Ezimbe somero lyaffe. Yamyoko mwogezi w'ekitongole kya KCCA Robert Kalumba avumiridde eky'okumenyawo erimu ku masomero ge babadde balabirira era n'alumiriza abaana b'omugenzi okubeera emabega w'ekikolwa kino nga baliko n'omukuku gw'ebbaluwa gwe bawandiikidde akulira ekitongole kya KCCA Jennifer Musisi Makula. Ng'abaana basazeewo nti essomero ligende. Kyatutiisizza nnyo. Ensonga eno tugifuwadinze ku poliisi bagende bagibuulizeemu interrogation nga tulowooza baprosecutinga bano abantu. Kino kye baakoze kikyamu nnyo. Mu kiseera kino poliisi bakanye n'omulimu ogw'okunoonya abamenya essomero lino. Mu ngeri y'ombaka wa Lubaga North Moses Kasibante agumizza abazadde n'abasomesa ku ky'okumenya essomero lyabwe. Essomero lya gavumenti nga liddukanyizibwa ekitongole kya Kampala ekya KCCA. Noolwekyo kyenjagadde okusooka obbagamba nti liteekwa buteekwa okusigalawo. Ekyokubiri ne tukkaanya nti KCCA etwala obuvunaanyizibwa bwayo era n'ekikkiriza. Obw'okulaba butya essomero lino bwe lisigalawo abaana babuzaayo wiikisi bbiri okukomawo okusoma. Essomero lya nnakyekoledde lyegasse ku masomero ga gavumenti agazze gamenyebwa mu Kampala okuli Ashimon Demonstration School erya Kyaggwe Road nga n'erikyasembyeyo okumenyebwa lyabalirira Nabagereka Primary School erali ku luguudo lwa Mwangato. Amawala agakyasigaddewo kulikirira Nakasero Primary School era Nakivubo Blue era Nakivubo Settlement erya Poliisi Ekibuli erya Buganda Road n'amalala. Dennis Kambogo yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.